We are going back to the text, we will take you. We are setting back to the text. Try it from our Eminara Joe. Yeah.
de mí. Waliwo abantu nga babakoowoola emisana n'ekyo badde obasabire.
nkura malaika abo okujja okubasumulula mulinyereza okusumana katonda omulamu buli yenna abadde akuwoola ogenda okusamira nga basiira emirimu gye basiira emikisa gye munyigiriza okusamira leka ekitiba kyo kyeyoleke ng'omusumulula baganye okwetaba mu basamize n'ebyobusamize ne bakyakuwoola amannya gaabo. May your blood, the blood of the Lamb, sanctify their names. Amanya gamwe gatukuzibwe. Nsabira abantu. Ngabakukoola okusamira bakutadde ne ku malaalo g'abafu. Lwaki emizimu gy'abafu gye giba gikukoola? Njawukanya obulamu ku mizimu gy'abafu mulinyereza okusa omwana Katonda omulamu. Njawukanya omwenge ku mizimu gy'abafu. Mulinyereza okusa omwana Katonda omulamu. Buli gwe babadde bakuula okusamira ekimusana n'ekiro bagabadde bafuuyira emindi nga bagabagira okusamira nabadde bakuula erinnya ly'osamire mulinnya ligisa omwana Katonda omulamu emizimu egibala egikulu n'emisana n'ekiro giva mu bulamu bwe olwaleero. Buli gwe babadde bakuula okusamira abadde mwannyoko yabadde afuuwa emindi n'agamba tumwetaaga tumwetaaga alina okunawola ebizimba essabo alina okubona tukola ekibwa alina okugenda ayokeza mu kibwa olulamba shiko lyababa mulinnya ligisa omwana Katonda omulamu musabo nga basindika emmamba zikulule nga basindika emizimu gikulule emizimu gibadde gisibye emirimu kyo gibadde gikutta amagenda go gibadde gikutta obulamu go gibadde gikutta ekikya yo nakikama kwagala oyo nebaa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 
okusamira kati ekibane kikumonya monya kikuta waliwo omusimu ogwenda bagunamidde kumanya bakatonda mubadde mukwesimuga nti tebalina kunjogerako naye nga obonabona kwayagala ogenda mu bintu byabwe Thank you.